Okubalirira okuva mu kibiina ky'obwannakyewa ekya Center for Constitutional Governance kulaga nti abavubuka bali ebitundu 78 ku buli 10 ku muwendo gwa bannayuganda abali mu ggwanga. Kiragiddwa nti ebitundu 49 ku buli 10 ku bavubuka bano baagaana okweta mu kulonda kwa 2011 nga kuno baakulekera abantu bakulu okusalirawo eggwanga ebiseera by'omu maaso. Because here we have only one person who has a vision for this country. Avuka bangi mu ggwanga bagamba nti waliwo omuntu omu yekka mu ggwanga alengera ewala era ategeerera eggwanga lino ekintu ekikyamu. Wabula ontu ayawukanye n'ebigambo byogeddwa omukubiriza w'ekikolo ggwanga olukulu Rebecca Kadaga. Abamu olunaku olw'okulonda tebataba nagenda babeera mu kulabu zaabwe nga banywa bbiya naye ng'oli mu bbiya naye nga abakulondera abantu balala. Gwe toliiyo kati ogenda okubuuza nti ono omusajja bamuloze batya? Bamuloze kubanga gwe twabaddewo. Singa abaddewo wali badde osobola okumukendezaako obululu n'atayitamu. Naye oba togenzeeyo abalala bakulonderawo oba ng'oli sitaaka n'ekyoyiseeyo okumala emyaka etaano. Bino byonna omukubiriza w'ekikolo ggwanga olukulu Rebecca Kadaga abisibye ku bibiina by'obufuzi mu ggwanga ebiganya okusomesa abavubuka ku ddembe lyabwe. Ndowooza tutufuddeyo nnyo ku kuyigiriza abaana kwagala bibiina byabwe na kumanya ideology y'ekibiina. Ne mbaga nti nagenda mu House of Commons e Bungereza ne batuleta abaana young members of the party nabeera omwana w'emyaka 17 ngakyasoma naye nga mwembaleba party naye ngayogera kibiina ki ngabitegeera nenga nti bano batusingako entegeka zaabwe. Wabula omuntu yandyebuuziza kiki ekivuddeko emberebezi era ki ekiganya abavubuka okweyambisa eddembe lyabwe era ki ekiyinza okukolebwa okumalawo embeera eno. The question of massive unemployment. Abavubuka bangi tebalina mirimu, tebakubiriziddwa kukwatiza wamu era nga kino kireeseewo obuzibu. You have to love your country. I think this is an absolute. Mulina okwagala eggwanga lyammwe osobola okukulaakulana mu by'obufuzi. Emyaka mingi egiyise nga abavubuka balekeddwa ebweru ku ngeri y'okusalawo ku mbeera eggwanga gye lirina okutambulirako. Buli omu kati alindiridde okulaba ekikwatako engeri gye binaasobosa okusomesaamu abavubuka demokrasiya mu ggwanga naye nga kino kijjidde mu kiseera nga abavubuka bangi balina endowooza ey'enjawulo oba embi by'obufuzi mu ggwanga. Shamim Batalwo, WSTV, Kampala.